Deal TV, learn and earn. Amachia malunji mkwano kwangu, wale kubango kerede ku Deal Coffee, wano ku Deal TV, learn and earn. Deal TV Africa ku YouTube, ne kumikutu emirala jona. Obongo bucho obulisa, chisala wonchinji kubula mubo. So, fubango, kubango ufuna ka coffee, aka Deal Coffee, kabenga kasobola okutumbula. Okubanga kakusportinga, deal zizo nazo sobola okulachi, okula saka sente kufunye, okakumi otya muganda wange. Aka sente, akeke kwe na kuzino, okakozo otya. Fetuwa tukubusa, no bango tambula na fe, no tambula no kumanya. Obuzibu, sibuli mukola sente. Na ye obuzibuli nyo musente okuzitereka. Bagaga banji bafunye sente. Na ye oluvanyuma lwebbanga tono ne bafuuka abavu abankuseere. Lwa nsonga ki tebamanyi kusevinga. Leero ku Deal Coffee tugenda kuba tusobola okutunuulira. Ngeri ki gy'obanga osobola okubanga osevinga akasente ako muganda wange k'ofunye. N'obanga osobola okubanga okeeyambisa mu biseera ebijja maaso. N'obanga osobola okugaziya netwathiyo n'oba ng'obeera. Naye nga tetunnaba kugenda mu nsonga ezo muganda wange. Subscribe, comment, like, share. Obe nga otambula naffe ekiseera kyonna. Bukona ka notification. Buli Deal Coffee lwe nabanga good day wano ku Deal TV. Bajja kuba bakutegeeza nti ka Deal Coffee kamaze okuteekebwa mu kikopo. Gw'omunywi gwasigadde. N'olwekyo ne programu zaffe endala nyingi nnyo nga Dirty Hands, Deal Jobs, waliwo Lover's Court. Sunday Gospel Sunday. Ojja kuba zifuna nyingi nnyo. Zibenga zisobola kukola ki? Okuyamba. Kati tutunulidde. Ogenda kusobola otya okubanga akasente muganda wange. Okakwata n'okakunganya ne kakuwerera. Ekisooka. Wandiika. Abantu abasinga tetwagala kuwandiika. Naye wandiika ki omulundi guno? Wandiika ensaasaanyayo. Okuwandika ensaasaanya kikuyamba ki? Nti kikuyamba okumanya bintu ki by'osinga okusaasaanyizaako ssente. Bw'obimanya n'ogenda n'osengejja n'omanya oba by'osaasaanyaako ssente bya mugaso oba by'ebintu ebisobola okukola ki okwewalika. Kitegeera nti bw'onoomala okuwandiika kijja kuwa motivation. Okumanya maana sente zange zibadde zigendera nnyo mu bino ebyokulya enkoko, zibadde zigendera nnyo mu kucaka z'obukyala, zibadde zigendera nnyo mu kino. Ojja kwesanga ebyo bisudde obizudde nga tebikola ki? Tebigasa. Then okuwandiika kuno kugenda kuyamba mu steepu yaffe eddako era y'ensonga ey'okubiri ey'okuba nti otandika okola bajeti y'okola ki? Y'okutereka. Kyetwandiise mu bunyaanyimbe saving budget. Nti jukira saving tusavinga ku mfisi. Kati bwona amala okukola expenditure yo n'ogiristinga bulungi ogenda kulaba ssente zo we zibadde zigenda. Bw'omala oku identifying ebituli bino ojja kusobola okwawulako biki by'olina okusaasaanyizaako na ddi. Kitegeera kati otandike okola ki? Okola saving budget. Omanye nti ku mafuta n'entambula n'emmotoka njagala nkekerezeeko ssente bweziti. Ku byendya njagala nkekerezeeko ssente bweziti. Ku byobulamu njagala nkekerezeeko ssente bweziti. Then otunulire ne waliwo abantu ng'olina multiple inflows oba cash flows ennyingiza ez'enjawulo. Osobola okubajetinga n'ogamba nti okuva mu bulento bwange njagala nzigyeyo ssente bweziti. Okuva ku z'omulimu njagala nterekeko ssente bweziti. Mu bintu ki eby'enjawulo. Kati bw'omala okupulaninga kijja kulimitinga ensaasaanyayo kyongeze ku ki? Ku nnyingizaayo. Naye nga bannabyanfuna batukubiriza okubanga at least tusavinga oba tutereka wakati wa 10-15% ebitundu 10-15 ku buli 10 ky'oba okoze eki oyingiza. Leka ate kwagala kusavinga percentage nnene bijja kutama ate omalenga zonna ozikoze eki nene songa endala nti noonya ngeri ki gy'okendeeza ku ki ku nsaasaanyayo.
oyinza okwesanga ng'obadde osaasaanya nnyo obulwadde mu famire. Abaana balwala, omukyala alwala, naye osooka omanye nti lwaki balwala omusujja guno, nti tetulina butimba bwa nsiri. Singa tuba tuguze obutimba bw'ensiri buno ne tukendeeza ssente ezibadde zigenda mu ddwaliro, tujja kulungira ku ki? Ku nnyingiza yaffe. Ojja kwesanga nti obadde osaasaanya nnyo ku ntambula, ku mafuta, naye ng'ate oluusi eŋŋendo z'olimu teziriimu mulamwa, olimu gye bayita emipeyuko. So bw'ogenda ng'okendeeza ku ntambula zino nga kandekewo okutambula okuteewalika, kitegeeza ojja kuba ofuna k'ofisa ku ki? Ku mafuta g'otambuza oba ku ŋŋendo z'obadde ospendingirako, ojja kuba oyongera. So genda ng'oidentifyinga ku buli kintu ky'obadde osaasaanyaako, emmere, ekisuulibwa, eki, obeere ng'ofuna k'ofisaako, k'ofisaako kajja kuba nga kakuyamba okuba ng'okola ki? Ng'osobola okweyongera mu maaso n'okuseevinga. Kati oyinza okwesanga nga obadde osaasaanya nnyo ku entertainment, naye nooga kifo ky'okugenda mu kiraabu, kaŋŋende bwe naaba ŋŋenze mu mbaga ne nyeenyanyeenyaamu awo, nja kuba nsobola okuba nga nsanyuse. Okitegeera? Then owaliwo subscription, waliwo subscription ng'erina annual. Okitegeera? Oyinza okugamba nti aa leero TV omwaka, omwezi guno sigenda gisasula. Subscription ya Tidal kangiveeko, subscription ya bintu bingi bye tusubscribingako, ng'osobola obikola ki? Obikendeezaako n'oba ng'ofisaako ku ki? Akantu. N'emmere yennyini osobola kugamba nti aa kankendeeze okulya ebweru ntandike okufumba n'osevinga. Oyinza okuvuga nti aa nkyalya bweru naye kannoonyeeko ku bifo ebya layisi. Then ensonga endala gye tulina okutunulira okutuyamba okuba nga twongeza ku ntereka yaffe oba nsevinga, kwe kubanga tukola oba tuteekawo saving goals. Ebiseera ebisinga bw'oba amanyi ebika tujja kusoma ku bika by'okusaving, waliwo kye bayita target saving, nti noonya ssente za kugula kino ne kino. So goals zo zino ebigendererwa byo eby'okusavinga bwe biba defined, n'amaanyi agasavinga ojja gafuna. Njagala gula mmotoka, kyetegeeza ngenda gifuna mu luvannyuma lwa myaka ebiri. Kitegeeza njagala emmotoka ya miliyoni 15, nina okusavinga emitwalo 55 buli ki? Buli mwezi. N'obanga ebintu biri laid out, bimanyiddwa. Kitegeeza njagala gula bintu mu nju, njagala kuzimba, kugulayo poloti, neetaaga ssente bwe ziti oluvannyuma lw'ebbanga bwe liti ngenda. So you make targets. Oyinza okuba ng'osevingira mwana kugenda kusoma ku university oba health, nti waliwo kirwadde kikya neetaaga operation, nja kusevinga bwe nti ki ne bwe nti. So when you make your targets clear, ojja kufuna amaanyi agayongera okukola ki? Okusevinga. Kati wali we tukomye nga nkugamba nti saving targets osobola ozaawulamu okusinziira ku bbanga. Kati bw'oba waliwo short term then ne long term. Short term esobola okuba wakati w'omwaka ogumu, okuva ku myezi mwaka ogumu mpaka ku myaka ng'esatu. Then long term esobola okuva ku myaka tugeze esatu mpaka ku myaka nga mwenda oba kumi. So mu short term oyinza okuba ng'okola osavinga for emergency funds. Abantu bangi COVID yagenze okugwa nga temwinaawo yadde akagamba nti kano nakatereka. So those emergencies, ebintu ebigenda okujja nga tebikoze ki, tebyetegekeddwa, oba oyinawo akasente akabanga kasobola okukola ki, okuyamba. Then waliwo ebintu ng'oyinza okuba ng'okola down payment katugezenga ku mmotoka, then nayo osobola ogikolera mu ki, mu short term saving. Then n'osobola okukola ne tugeze ng'oterekera vacation ng'eyo, osobola okuba nga otunulidde eyo period mu mwaka gumu kwesatu. So si kukera bukeezi n'okwata salary yonna n'oganze ŋŋenze ku vacation nga tewakyetegekera, tewakisavingira. Then in long term oyinza okuba oyagala kugula property ng'enju, ng'osobola okukola you can pay a mortgage for some good time, then you can save for that.
then oyinza okuba olina property nga oyagala gi remodeling nga oyagala gi wa ogikyusemu kyusemu so it was on kyetaagisa nakyo ebbanga erikola ki edeneko then you can be saving for retirement nawo oba osobola okuba nga otegeka mu eryo ebbanga. Then ensonga eddako is to decide your priorities. Bichi byosinga okwetaaga. Bona amanya priorities ojja kumanya engeri gyosalawo ku kiki kyosavingira na kiki kyolina okukola ki okusaasaanyaako. So bw'oba tolina priorities then kijja kuba kikubeerera kizibu okuba nga okukola ki otandika akasente ako kakuŋŋaanya. N'ekisembayo kwe kubanga you track notunulira olugendo luno olw'okutereka lubadde lutambudde lutya at a given stage in time osobola okumanya nti oluvannyuma lw'omwezi guno nsobodde okusavingako akasente bwe kati n'okebera ku akawunti yo saving account n'olaba otaddeko kasente kenkana ki in different formats z'oba okoze ki osavings oba osobola okukola assessment oba like quarterly annually oba after a period of time like 2-3 years nolaba buti tojukira nti bw'oba okoze assessment eno nolaba osavings otya obadde spending otya kikuyamba okuba nti omanya we wali obuzibu n'obutereeza before the period eri gye watagetinga bwe tutyo bwe tutambudde olunaku lwaleero sigala ku DLTV naye nga keriranga ku Deal Coffee wano ku DLTV Learn and Earn nange ma 75 aka Nkwaya Mayanja Yusuf. Bye bye. Deal TV Learn and Earn. Omusiru gw'olina okuwulira y'oyo alegera ebyamagezi y'omusiru asaanidde ye ma 75. Ku Deal TV tukuleetedde Deal Coffee. Oyagala kumanya entambuliza y'emirimu ebikwata ku musolo obutale ensonga z'abakyala abavubuka ye namekyaki nalekaki bya misolo bya nsobolagana ebweru oli mulimi oli mulungi byonna wano ku Deal Coffee ku Deal TV ne ma 75 Deal TV Learn and Earn.